Taxi. Mwiriwa. Mwala koso. Weekend taxi. Safu gidewa. Ani kwe bako tenani. Ani ya kumenya ukani. Yonamu mwala koso. Mwala koso, mwala koso, mwala koso. Weekend taxi. Omukolo gwa Catherine Kusasira. Ne omwami Fred Seruga. Kakati wenyogere ya teguchabu za kwe ya de. Enakuzo mwezi tekwa kudda kubanga abiri. Wetugendo kuambala makanzu. Tulumbiseru wero. Omwano mwala angayanjulo omwano mlenzi. Tata junior ne mama junior. Nga bebe mwala nga batu demichidala. Tunanyumirwa. Bwebatyo omukolo ogw'okusonderako sente zinaabeera mu mukolo guno gwawedde olunaku olwokuna era nga sente nyingi nnyo ezaakuŋŋaanyiziddwa ku olwo nekireekakasika nti omukolo guno gunaaba gw'amaanyi nnyo. Magada mafuti abakusuliza ebatuwa batuwa nekimu kikumi na nnya mwemitwalo ana mu munaana. Ekirabo kya maama tusobodde okukisasulako emiliyoni emw'emitwalo asatu. Siriku Seruka ekirabo kye Seruka awanguze ekirabo olwaleero n'obukadde busatu mw'emitwalo asatu mwena. Natubanga olunaku olwaleero tusobodde okukuŋŋaanya omukadde 19 mw'emitwalo 6 mugumu bassebo ne bannyabo. Tweyanziza ne tweyanzi. Bwe gutyo Fred Seruga ngono ye mwami ye mgole omwami agamba nti engeri gy'alabamu omukolo guno gugenda kumenya n'ebitooke. Kyoka ne basabawuliriza Radio Simba oba n'abawagizi baffe abawagizi ba music abawagizi b'abayimbi bano abafosa ensonga nze Seruga Fred nebaza abantu bonna abatubeereddeko omukolo guno kye ngogerako gulinga emikolo emyala kikusobola okusingamu nti gubadde abantu bagusuubira ekinjawo ekigwemu nekirala tugenda kuba gw'amaanyi nnyo okusinga bwe mugulowooza tugenda kumenya ebitooke omukolo gw'amaanyi gwa mutawaana. Bigera gwogerako kubanga lubaddemu obwonvu n'obugga bumu abantu bamanyi bati babumanyi naye nga byonna byonna mukama abaddewo. Okusinziira ku Fred Seruga, embaga ebadde eteekeddwa kubaayo amangu ddala nga okwanjula kuwedde, wabula kino baakyongezaayooko katono. Embaga ejja ssaawa yonna, mukolo kati bw'omala okwanjula bagenda kubanja embaga. Emikolo giri omukono gw'emukulu, bw'okola okwanjula obeera n'akoze embaga, kati bw'etumala okwanjula n'embaga emu kubaawo mangu mangu. Kwali kwekadde biite bumu ekwakitopinzeemu. Abagenyi abayite siisa abagenyi bangi naye abatali bayite basinga obungi kubanga ekkaji tezimala zetukubye nalo omukolo gusobola okubaako abantu nga ekinga kigulu bino ebivunu era nze kyemmanyi nti egenda kuba nkigunda yuma bataddeyo bino balamu ataddeyo yuma bino buli kimu kinene nnyo. Catherine Kusasira agamba nti abantu bamuweereddewo bambi mu ngeri eyeewuunyisa era abeebaza okuba nti omukolo gwe baadde bagujjumbira. Nebajja batambiriddemu mu mbeera yonna okuva natandika meeting zange akalonze malirizza ate mbasuubiza nti kijja kuba kirungi kubanga ndi muntu w'abantu ekyokulya kijja kubaayo ekyokulya kijja kubaayo. Nina kuba nagesani, nina kuba nag'omukwano wange mbataba mpagidde mmeeting era mbeebaza neyanza oli alina kyatudde oba 10 oba 10 oba 5 oba 5 neyanza oli alina kyajja omala mutima omanyi na kiwajje ku mutima gwo Katonda akuddizeewo nkusabira Katonda akuddizeewo era nkwebaza neyanza oli bali kundaga mukwano. Kusasira agamba nti abantu abadde ng'abalaba nga bagenda mu meeting era buli atazze amunootinze abategedde abatamwagala abategedde tebagenze mu meeting ze. Nza Baregi Simba mbeebaza nnyo abalikuwa nga mekoleji Simba abakyala n'abaami wamu mumbeebaza nga balikuwagala myezi kuwayo baana n'abayimbira wano n'okwogera kati nkusasira wamu n'omwami tinyinza okwogera ku mukolo gwange jja okusookera ddala neebaza abantu abaana z'omukwano nti guno omukolo gwange gundaze abantu abanjagala era omuntu gwesalayo mu miitingi yange nga mumanyi naye ng'akimanyi nti mumanyi oyo kakasa nti
anjagala. Gwenda bie, gwe sikila bie sume wangena kuna jina mkwano. Eda bantu wale mmitingi yangi, jini kwano jangi. Beba anjagala, beba ntubangi. Aba anjagala ita, aba tanimba. Paku weba zantiba gantiba mimweba ni mimweba zinja. Ni hiti nishiva anda zina, zo kweba zavanda, zavanda zo mkwano yanda nini yanda. Na hiti nisiko kweba zanti. Aba ntumbateke ndemu njino, aba anjagala. Kusasira gamba nti kakati obufumbo bugenda munyumira kubanga buli kimu akirabye kakati atana aba akyanoonya akimukululunkana obufumbo bugenda kunyuma n'okuwoma nga buwoma amekyengoogerako kyakubeera nti tibaddemu obuwonvu n'emiko nga bumanyi emikwano egyandibadde emikwano gy'abantu abalala bonna sinze nzeka mubeeramu obuwonvu n'obuko naye kati wendi obuko nabikambumaliriza kati ndi mu makungula pakati kyali mu mukwano gwange tekyali kikyankamba embaga nga babadde bambuuza okwanjula nti kwadde nikutuuka n'embaga ejja kutuuka katonda ayagadde wabuleera ku mukolo guno gw'okusonderako ssente omwami omu eyali afuuse zike mu kwanjulako omwana omulala Maureen Nantume Fred Walubo yabaddewo nnyo ng'agamba nti kusaasira yamutaasa nnyo yamuyambako nnyo ebiseera we yakaabira ng'omukyala Nantume bamumutwalako Amanya gange zama mukwe walubo amele jinja omutaji omutaji wa hare di kampuni nero zanyo madonto kinti no mkanya kaya kaya jutemo wana ngeze mkwe nyo mkwe nyo mkwe kato ni kutati le pemba yu wakubaya ya nyamba ikebeti ya nyamba zuteo kwa sila mutera ya kato ni kutati le nakuna ukejivu mamori ni mamewa mtuwala ngeze kuya kato ni kutati le sumutawa kutuza maya mboke kuna amba ya mita kishima kula kato ni ya koro mutumu mulungi na hako ati stimu na ajive ya nita ima kutema kula nenyo gande sema kula mkwe sema kula wenyo gana na ye Agamba nti yakoma wala nnyo ng'alaba ebifaananyi ng'omukyala Nantume bamutwala kale nno olw'okuba nti kusasira yamuwa essimu ya misaaki kwe kuba nti abadde yeetaaga okumusasula ng'ajjako mu miitingi ye bakubandi kapeni yako leo mlimo gumu ulwari unotambi nga lingi ina kufuanzi swa ibunga mkati na kamutuwa rune wale kumuwa njula kapeni na nyama na gamba swa ibu kwa mfuna mbaya misa chukira kone misa kama kula chukira kone misa kama kula chana wafu gani swa ibu choko kuro inga amani wakaji wa aga kuma wati mnini amani aga amani wenga jie nga jie kwa kumi intu kwa kapeni yanko lila ornapu uhu namuli mama mama njula mwenke ila kati inafe na baisimu katanda banga kwa nina mwono mkaza teke kwa kwa kujira kwa kwa kujia na mani ya kwa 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 mkazi ya sente mwone ila vya kuzeki ya mwone ya sente walube agamba nti mchana we Nantume ne kakati acha mwangala ya denga ya fumbirwa era ne mchana wo weka Nalongo akimanyi bulungi nnyo nti omwami ono laavu ye esinga obungi eri wa Nantume yadde nga yafumbirwa naye talina kyakkola naye agibirinde papa wera nnyo myaka musanvu atambula naye emyaka musanvu naye yandeka kutawe kolaki tekyoza nsonganza omusajja banalimba nenaye bamakinge npende munyonyi paka kukaga ebiseere nyumba kipalakikigaokisana naye nze simuna kobuzibu era simuna kobola magala abere mirembe naye tiira bira swaibu mutima gwe gubeere mwani Omukulu swaibu.